okuvaako ku lutalo lwa King Sir ne Dr. Jose Chameleone. King Sir ng'ayogera ebigambo ayogedde bingi nnyo. Yagambye nti agane battle akuba abayimbi bano aba Federation abakube kanywa. Okuli Bebe Cool amugatte ne Kenzo. Yannyonnyodde n'agamba nti Kenzo waliwo battle yalina okutegekebwa n'endowooza Kenzo yagitya mu mbeera eyo. Wano nno omukulu gwe bayita Big Guy kwe kuvaayo n'atangaazamu n'agamba ssebo omukulu King Sir oyo omukulu mundekere. Era nga omukulu Big Guy agamba Kenzo asobola omukuba endongo. Si byakuwaayiriza Big Guy yagambye ati King Sir awo okutekwata naye njagala Ssemutolo y'omundekere oyo musobola oba ntya era njagala nenga 7 December bwaba asobola ajje naye ateekeyo concert owulire disco oyo Ssemutolo namukwata katenda ye Big Guy nga bw'omanyi ali mu nteekateeka ya kivulu kye nga 7 December bw'agenda okuba ate ng'agikuba lugogo. Olutalo lwa Big Guy ne Eddie Kenzo tetumanyi kituufu wa gye luva. Oyinza okugamba bya bufuzi, oyinza okugamba byaki, naye ng'olutalo lwa Big Guy doluvudde wala. Buli Eddie Kenzo kyaleeta ng'omukulu Big Guy anafuya ng'azalawa. Gye buvuddeko Big Guy n'obubaka bwe yawa Kenzo. Ate mulimu omutima nga tegukyakyuka kati ogwo osuubira tegukyakyuka ategedde ebbanga lyakukoledde bw'atyo suubira mbu gukyakyuka gwasiba. Anyway osobola okusonyiwa naye ate oyinza obuteerabira. You understand? Manyi ebintu ebyanjawulo. Osobola okusonyiwa naye oyinza obuteerabira. Okitegeera waliwo emitendera mu ekyo Ziggy n'osooka neyeetereza nga alina okwegayirira ennyo ye nga Ziggy alina okwegayirira ennyo Katonda n'amusonyiwa ensonga yakafuta. Ye Big Guy olutalo lubadde lukyali awo waliwo omukyala bamuyita Donzera. Big Guy yamuzaalamu omwana oba baana oba mwana kyonna gye kiri naye nga mu kutandika endongo Donzera ono mpagi nnene nnyo ku bayimbi bano Big Guy ne Eddie Kenzo okutambuza endongo yaabwe yabayambako nnyo n'endowooza mu kusooka okumanya yasooka kumanya Eddie Kenzo bw'ensonga wezaggwera ate Big Guy ne zitambula bwe zityo. Kati nno omukyala ono yavuddeyo olunaku olwajjo n'awoninga Big Guy n'amutegeeza ebigambo bitono nnyo n'amugamba buli muntu yenna asobola okuwalana Eddie Kenzo n'ayogera buli kyayogera ne mu bantu abali mu Uganda oba abali mu nsi yonna ate gwe Big Guy tosaanidde wadde n'akamu okwogera ku Eddie Kenzo. Agamba nkubuulidde ensonga nnyingi nnyo enfunda nnyingi nkutegeezezzaako weewale okwogera ku Eddie Kenzo wabula n'otabifuna ovuddeyo n'onafuya mukyala we mu bingi nnyo buli mboozi gyegwawo ogiteeka mu Kenzo nkakasa nti Kenzo tayinza kuddamu naye olutalo luno nze agenda okuba ate nga nkugamba weesonyiwe omuyimbi gwe bayita Eddie Kenzo muwe ekitiibwa kye wabaawo ensobi ezaakolebwa Eddie Kenzo mwesonyiwe kuba tagenda kuddamu ensonga nno bwe zaatambudde bwe zityo nkakasa nti Eddie Kenzo tayinza kuddamu Big Guy naye nga kyo bwe kiri bwe kityo Donzera olutalo ye aluyimiriddemu bw'atyo n'ategeeza Big Guy byonna bikole naye Kenzo. Ensonga bwe ziri okuvaako ewa Big Guy ne Kenzo ku lutalo olwo omukulu King Sir yali ayagala bato ya Kenzo ng'agamba omulenzi ono mwewulira kubanga bw'abeera yali ayagala bato ebweru. King Sir yagamba ati kwanze gwembisana n'obwerere mubisanya gwe muteekaawo olwadde meno kwata onguleze noziretera mu kutiya nze nenzimirira wano ne music wange kwanze omayiza ng'azireseewa yagenda n'agamba simanyi ba mumwabiwo simanyi ba mwaliwo simanyi obulusi temubaawo nti mu Uganda yonna mu bayimbi bonna simu bazinyi baki mu bayimbi bonna temuli ansobola mu batowa bayimbi bannange ne bakola bati
engano kuba engalo n'ayongerako n'emawanga agaliranyewo nga Ghana Colombia teziriranyewo neŋŋamba awo babagana wano badduka bannaffe tugende twetetenkanyize eyo sinakukkiriza byetukoze bitukkirizisa era omuntu yenna ali eyo mu nsi oli waddembe okwenyooma munneeyooma bisinzira mu kapasite giweerabamu ogamba nti ndongo nti bagateekawo abakubi naawe abakubi batuwa akazindalo nga katesitinge bulungi oyita abantu basobola nga bakyuse kye bazze bamanyi kwesebo ne bateeka gyekiri awo oba jakikyani awo mu byalaali oyinza okukyawa firimu z'omulabidde ebbanga omanya nti ebimu birimu edit bambi obulamu bwobwo bweditinga nnyo wewalenga nnyo okwogera ku originali ng'okutetenkanya nnyo buli paati n'oleeta featuringa buli paati n'oleeta featuringa olenga otambuza bulamu bwo bakama bange bambuza otitwedde ne mbagaa era abawagizi bange